amawulire agaliwo olunaku lw'ejjo zaabadde ziwerera ddala ssaawa bbiri ez'ekiro. Fangon boss Alienskin yawonedde watono okubwa amasasi afiirewo nga wemulaba webakola jjajja Ichuli, naye yawonedde watono ddala okubanga akubwa amasasi. Kino kyaddiridde oluvannyuma lwa Fangon boss Alienskin okugenda ku ofiisi ya Bajjo. Era mu kwogera kwa Bajjo ategeeza nti ye yabadde atidde ng'amanyi bano abaana okujja ku ofiisi ye bagenda mukolako butujju, bagenda muteekako embeera etali nnungi, engeri gye bayinamu engeri yefujjofujjo. So n'asalawo aodalinge security man we akuba amasasi, era yakubye emmotoka amasasi, emmotoka n'etuula. Fangon boss n'amala oluvannyuma n'ava mu mmotoka oluvannyuma nga bagikubye amasasi emipiira. Era kigambibwa mbu Bajjo yakutte spray n'afuuyira Fangon boss Alienskin spray mu maaso n'abaana be yabadde nabo. Era nga we mukiraba mu video, owa security ya Bajjo yayagadde akube Alienskin amasasi ng'amutunuzaamu emmundu bw'atyo, naye nebimala nebikakkana. So bantu bannange era baviewers bange abalungi abalaba video zange, kyembasaba tubeere alert, kubanga okukwata emmundu si ye solution, okitegeera. Ate okuprovoking omuntu ayina emmundu kivaamu okuttibwa, kivaamu okuluuzinga obulamu. So tubeere ku alert, tetu provoking abantu basitudde emmundu, kuba emmundu temanyi ki. Kati abantu ababadde mu background babadde basudiye omusajja akutte emmundu. Mukube. Alienskin asusa jogo. But was it really necessary? Okitegeera. Ekintu ekimalawo obutabanguko kutuula ku round table ne tumanya n'omanya problem evaawa ne mu solving ensonga. Social media ejjudde wrangles, social media ejjudde entalo. Naye entalo teziggwaawo na masasi bannaaye. Obulamu bw'omuntu kikulu nnyo, omuntu ne waaba mubi atya, ne waaba nga wafujja atya, but always obulamu tebuddizikawo. So byebyo ebyabaddewo. Omu ku mutabani wa Fangon boss yakwatibwa, nasobola okuba nga siwa mukomera, naye Alienskin yalyoke teyafunye buvune bwonna good enough, naye motoka ye yabadde damaged, era emipiira gyonna gyakubiddwa, n'abeera nga akola ki, emipiira gyonna gyasobodde okuba nga gikubwa, emmotoka n'etuula. So n'olw'ensonga eyo mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwe mugende maaso nga musubscribinga, mulikinga, mukomentinga. Yeah, byebyo biriwo.